Kyalo kalanda z'ekisangibwa ebuwama mu disitulikiti y'Empigi, emmotoka zaakulira abalamuzi Dr. Flavian Zeija eyabadde ava e Masaka ng'ayolekera e Kampala ku Lwomukaaga oluwedde we zaagwiridde mu bulumbaganyi. Twawulira omupiira gw'emmotoka nga gubaluka. Omupiira bwe gumala okubaluka mu sekendi sitono nnyo, amasasi ne gavuga. Gavuga asatu naye nga gali mu rapid fire. Bwe gavuga tetwasobola buli omu yadduka akwata kkubo kuddawuwe. Ebyasoose okufulumizibwa ekitongole ekiramuzi byalaze ng'ono bwe yabadde akoleddwako obulumbaganyi nga bwa mmundu. His convoy was shot at by an unknown gunman. It was between 7:30 and 8 PM. They managed to drive through unhurt. Kyokka okusinziira ku kunoonyereza kwa poliisi kwe yaakakola, buno bwabadde bulumbaganyi bwa bibaluka ebikolerere. Waliwo bomu enkolerere gye baatega wansi w'ebibaati bino ebiri ku makubo ku kyalo kye Kalandezi. Omwogezi wa poliisi Fred Enanga atangaziza bye baazudde ebyabadde mu bomu eno enkolerere. Mwabadde mu obutundutundu obw'emitayimbwa bwe baasalaasala, mwabadde mu bupiisezi obw'aluminiyamu, emisumaali bwe bategulula bomu bisobola okutulika n'amaanyi agawerako ne bituusa obulabe ku muntu ku mmotoka. Poliisi era egamba nti guno si gwe mulundi ogusoose obulumbaganyi bw'ekika kino okubaawo. Bwaliwo gye buvuddeko nga 17 omwezi guno ku ssaawa 3:00 ez'ekiro ku kyalo kya Ngoma mu ggombolola y'Enkoni mu disitulikiti y'e Lwengo. Omwami gwe bayita Busaasira Alex wamu ne mukyala we baali bwe baatuuka mu kifo kye kya Ngoma LC1 ekisangibwa Enkoni, bano bomu yabwatuka n'eryoka obutundutundu ne busobola okufumita emmotoka yaabwe. Bweti bwe yafuna ebisago oluvannyuma lwa abazigwabo okutulisa bomu ng'emmotoka yeetuuse. Obutundutundu obwasigadde mu kifo awaabadde enjega eno poliisi bwe yaweetegereza nga bulina akakwate ku bwali mu byaliwo nga 17. Kyokka tekinnategeerekeka obanga obulumbaganyi buno ddala bwabadde bugendereddwa okutuusa obulabe kwakulira abalamuzi. Engeri gye baateze n'entegulula eya bomu zino ez'oku mabbali ku kkubo n'obudde mwe baakikoledde olabira ddala nti kateeka okuba nga kabondo kamu ke kamu. Mu kiseera kino tetusobola kukakasa kigendererwa kyabwe oba tewali bujulizi bulaga nti babadde baluubirira emmotoka eya principal judge. Akolanga minisita w'ebyamateeka Wilson Muluuli Mukasa avumiridde obulumbaganyi buno n'alaga obwetaavu obw'okwongera okunyweza ebyokwerinda ebyabalamuzi. Kibi nnyo naye ky'omukisa omulungi nti teyatuusibwako bulabe, so ebyo byonna bijja kutunulwamu era okwongera okunywezebwa tulabe nti abalamuzi baffe tebatuuka ku bulabe ng'obwo. Akulira abalamuzi oba principal judge Dr. Flavian Zeija yalondoola emirimu gy'abalamuzi mu kkooti enkulu omuli n'okubawa bye balina okukola. Ng'ovudde ku ssaabalamuzi n'omumyuka wa ssaabalamuzi, principal judge yava mu kifo ekyokusatu mu nsengeka y'essiga eddamuzi. Patrick Senyondo, NTV Akawungeezi.